mwebale kulaba kusano okugoberera 0709 9852 jite ko gwena atawanyiza obulwadde bwa osas kusa no yayagala okusala omubiri akatino nno ekintu bwenzi kyekintu ekitambulira mu bantu naddala abafumbo kusa n'abo abatannaba kutongoza obufumbo katino gentu senago gegomami wa bodaboda atemera mu gy'obukulu 34 eranga bodaboda eno ajivugira mu bitundu bye kawempe ewali stage ye eranga tegerekese konga amanya aga sekamate sekamate ono amwatu ye yakwatiddwa lubona ne muk’omusajja amanyikiddwa nga teo pista teo pista yafumbirwa omwami amanya ge ategerekese konga Ivan kambagambe koli mulimu Rensonga nti munnange mbozi nayo si nnungi tesanyusa muntu oyo yinza omutegerera nya notandika omuyeeya kati wa bodaboda ono nga we nkugambye nti atemera mu gy'obukulu 34 abadde mukwano nnyo owa sekamate oba abadde mukwano nnyo wa Ivan era nga Ivan ono waabaako ne kyagala okutuusa ewaka oba waabaako ne kyerabidde ewaka ono gwakubira essimu n'amugamba mwattu nyambaako eŋŋendere nansana kubanga Ivan amakaage gali nansana era ng'omulimu gwe omwami ono Ivan gutegerekeseeko nti musuubuzi w'amatooke mu katale ak'ennakasero ndowooza ab'ennakasero omwami Ivan kyemmanyi mumutegedde mboozi eyo kyemmanyi abatuuseeko dda kati kaakati ono lwakedde nga olunaku olulala bwe batyo zaakoonye ssaawa 12 yes zaabadde ssaawa 12 n'asalawo n'agamba nti owaayi engeri gye seewulira bulungi nnyo ate kansooke nnyinyuke mangu naye nga mwattu w'omanyi nti ebiseera ebisinga abasajja tubeera nnyo bawagizi ba mipiira ono yabadde muwagizi oba muwagizi wa Liverpool bw'atyo yava eka ng'agambye omukyala omanyi leero ngenda kubanga nkomawo ko kikeerezi olw'okuba nti ngenda kubanga ndaba omupiira gwa Liverpool nga ekontana obanga ezannya ne ttiimu ya Western oba Westham yes Westham United bwe batyo wezaweze ssaawa 12 n'akubira sekamate n'amugamba jangu obeeko by'ontwalira ewaka bw'atyo yamuwadde amatooke oba enkota y'ettooke n'amuwa sukaali n'agattako n'ebirala ebyeyambisa mu bulamu obwa bulijjo n'amugamba bitwalire mukyala wange mwattu asobole okuba ng'atetenkanya ebifumbibwa bifumbibwe n'ebyagala okukozesa agire nga mwana wattu abikozesa kale bwe yatuuse bw'atyo n'awulira nga kwegamba teyawulira bulungi nnyo n'agamba ekyamazima seewulira bulungi nnyo olwo nno zaabadde zimaze okutambulira ddala essaawa nga teyewulira bulungi n'agamba eby'omupiira kambyesonyiwe kaŋŋende ewaka at least ko nfune ku ddagala omupiira n'aguwulirira ku rediyo hee ne rediyo ziguweereza kyabbasa kaboozi bukedde n'endala zibeerako nga ziguweereza live ng'oguwulira bw'atyo yasazeewo atuuke waka mu kutuuka ewaka yasanze ewaka nga talabawo omuntu yenna n'agamba yi buzibu ki jjukira mulwadde lwadde ayinamu omusujja ogumuluma ku luno teyamukubidde essimu mugamba munnange eby'omupiira binnemye nkomawo ka yes yakumyewo bukumi bw'atyo yatuuse ng'alaba mu ddiiro tewali muntu n'omu alimu naye era tekyamulemesezza kuwulira maloboozi gabadde gafubutuka mu kisenge mwattu ngera omanya amaloboozi g'omukwano era gabeeramu we gato gaawukana ku malala n'awulira mukyala we ng'asinda omukwano ne gwe twandiyise omumanyiizi oba omujoozi kuba sijja kugamba nti ono musiguze kuba yadde talina gyamutwala sekamate yabadde talina kyayagaza mukyala oyo teopista bw'atyo bwe yawenjudde bw'ati katen ey'ekisenge amaaso yagakubye ku mukyala we wano nno engeri gy'abadde omulwadde lwadde
era amaanyi geeyongedde okumuggwa n'atandikirawo okukaaba. Wakati mu kukaaba n'ayagala ajje alwanagane ne Sekamatte. Sekamatte mwattu yamukutte mukumukwata n'agezaako okkuba enduulu eyasombodde abatuuze. Mwattu olw'okuba nti yabadde mulwadde nga talinaamu maanyi, Sekamatte yasobodde okwemulula n'adduka era n'agenda. Kubanga abadde ba mukwano era ng'omuntu ne wajja n'alaba Sekamatte nga parkinze ebweru pikipiki, tayinza looza nti alina ebikyamu byakola. Wabula babadde bamumanyi nga mukwano gwa Ivan aba aliko byamuleetedde bw'aba ngazze. Wano omukyala yakanze kulaajana n'akaaba n'agamba, munnange mukwano nsonyiwa, ngenda kunnyonnyola ensonga lwaki nkikoze. Awo nange simanyi oba wayinza okubeerawo ensonga gyamunnyonnyola oba gyannyonnyola lwaki abadde ayenda, kubanga oba bwenzi bwenzi. Okitegeera ky'owulira nti omwami wo abulamutuula naye mwogerezeganye omugambe, munnange kino kitukoze tutya? Bw'oba owulira nti kikusingira obanga tagenda kikyusaamu, tuula naye omugambe, munnayinza obufumbo bunnemye olw'ensonga kino na kino na kino, tosobola kukintuusaako oba tosobola kulabika nga okimpa. Zaakoonye ssaawa nnya nga Ivan yeeremye n'agamba, nze sijja kusonyiwa, kwata ekkubo otambule ogende. Era bw'atyo ssaawa nnya yafulumidde mu maziga n'atambula n'agenda adde ewaabwe, kuba omwami mu kiseera kino eno yabadde amukooye ng'amugamba, munnange sikyetaaga sikyetaagira ddala, kwata ekkubo otambule ogende ewamu. Kale kati waliwo n'omukyala omulala ategerekeseeko erya Aisha Natyabule. Ono nno muwala asoma siniya ey'okuna era ng'atemera mu gy'obukulu 19 era yawonye okureepingibwa abasajja baseduvuto. Ono yawezezza 19 wabula abo kwegamba abatalina mutima musaasizi. Omuwala oyo bambi yawonye kubanga baamuguddeko kiyufuyifu ne bamukwata, wano bayagezezzaako okwerwanako n'akwatako omu omukono okugunyweza ne bamutema eggumba ly'okugulu mwattu ne bagikutula. Taata wamanyikiddwa nga Erias Kikomeko, ono agamba nti muwala we mu kiseera kino eno yeetaaga buyambi na bujjanjabi kubanga ono bamusanze ava mu nnimiro. Bamusanze ava mu nnimiro we batyo ne baagala kwegamba omutuusaako ogwa buli samaanyi. Kati bino byonna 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 si byajjo oba luli, byaliwo January ow'omwaka guno eno, kubanga ebutuukidde olunaku olwaleero ng'omukyalo tonnafuna buyambi kussa na bujjanjabi bumala, omusobozesa kuddayo ku ssomero kubanga asoma ebiri siriyaasi. Naye nga baamukwata zaali ssaawa nnya ez'okumakya, mukumukwata ssaawa nnya ez'okumakya bwe bato ne baagala okumusobyako, nga baamukwasa amaanyi nga baagala kumusobyako, bwatyo ne yeerwanako mpola mpola. Kati bino byonna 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 we bibeereddewo nga taata agamba mu butuufu baagezaako okuloopa omusango ku poliisi kuba omukyala abantu ba oba omwana oyo abantu bano yali abamanyiko. Naye ekyamala enviiri ku mutwe nti poliisi bwe yakwata abantu bano eno yasobola okubanga ebayimbula n'ebata ne bagenda ewaka kati balya butaala. Kati omuwala ono kino kyona kyona we kyatuukirawo yali asomera ku ssomero lya Kangulumira Public SS, ndowooza mulimanyi omuwala ono awangalira Kalagala Kangulumira mu district eye Kayunga, kitegeeza nti ono ali musaza lye Bugerere. Yes, kale kati kaakati n'olyeggulira eryo kansooke mbawummuzeemu ate nkomewo n'amalala mangi nnyo nnyo nnyini ddala.